Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Mapita Talimwa Robert. Ndimu sumbo kuva kuhiru now, Ministries International. Wano endeje kuzanta Entebbe Road. Katonda mpadde ekisa, ndabye ebyamagere bitayogerekeka, ndabye abasirimu nga bawona, ndabye quick miracles mu bulamu bw'abantu. Sisobola kubuulira ne mmalayo Katonda byakoze. Naye olunaku lwaleero njagala kujja mbeeka ekintu kye nkusomesa nti mu linnya Yesu mu ddakiika emu bbiri ngenda kuba nkimaze. Bayibuli egamba nti buli kye munaasabanga mu linnya lyange nja kikola. Bwe tuba tusaba, tusaba mu linnya lya Yesu n'akola ebyamagero. Bayibuli egamba nti mu linnya lyange munaagobanga n'emizimu. Emizimu gitya kye bayita erinnya lya Yesu. Ate buli muntu ali wano olina amaanyi osobola okusaba emizimu ne gigenda. Mwana watu ekyo nkuzzaamu amaanyi ogenda kusaba gigende. Gamba konti amen. Erinnya Yesu lirina amaanyi nti liwonya buli kirwadde. Lyatambuza omulema mu bikolwa by'abatume sula ey'okusatu. Peetero yagamba nti kye nnina kye nkuwa. Mu linnya Yesu Kristo Omunnazaaleesi golokoka okole ki? Otambule. Omusajja n'agolokoka n'atambula. Naawe ogenda golokoka otambule mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Wabeerewo agambako nti amiina nga y'amaanyi. Njagala ogende mu comments oteekeyo kiki ky'oyagala Katonda akukolere. Ekyo ky'oyagala Katonda akukolere bw'okitayipinga. Ndagidde mu nnaku ssatu mwenna mutandika okufuna obujulizi mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Nze nali muntu atayagala kubuulira njiri eno ekwatagana ku byamagero byamagero okutuusa Mukama lwe yajja n'angamba nzije ntandika okusabira abantu ebyamagero. Kati sisobola na kubabala abantu Katonda baakoledde naawe agenda kukolera. I love you so much. God richly bless you.